buterevu mukwano gwe nkwaniriza ku Kika Media ensibuko ya mawulire. Tubadde tuli awo munange Pressure avuddeyo n'alumba Tamale Junior. Jugula Tamale Junior mabega kawo yavaayo n'agamba nti Pressure yeerogoza talina byakola. Kale munange Tamale mirundi avuddeyo n'alumba Godfather n'ategeeza nti Godfather mufere talina byakola ku myaka gy'aliko ali awo alera ngalo. Wabula Pressure amubuukidde avuddeyo n'amutegeeza ssebo ate ggwe dadiwo akola ki? Naawe kenyini obeera awo naawe olera ngalo mubuulire genda mu bakazi bakulu kubanga ate munange bakuwasa. Bigambo bingi ate olutalo lwo terumanje lunaakoma naye nga wuno Pressure mwewulireko. As men in that age bali busy bali mukola. What is Godfather doing? What about you? What is your father doing at his age? He's busy spreading stupid propaganda. Your father aliye yali busy kwasamira abantu ku misiriringa abantu. Abira busy mukulya sente za government anti gwe baliwo nga misiriringa abantu nawe. What are you doing for the country? Oli ku Godfather mumanyira a spiritual person. Si mufere mukwano gobanga tumanyi misango abunira. Sinti buli omwali ya ku government. Gwokozeewa okolawa tatawo yakolawa. Okujjako kubanga yali ayasama nnyo ne bamuwa omulimu. Kale twabako wasinga mu kimanyi. Kati oli Godfather golumba go waguza koze eki okankana obutako. Mbwazi men are busy working. They are busy stealing from the country. Even your father, even you. Sebo chimazene chibadala nchikamano gambu sima konyi yata abantu naye nga taliyo. Moza tuli basiru tetukimanyi nti konyi yali akolagana nammwe. Buterevu eyo wemba okujja mukwano gwange simanyi oba ojjukira oluyimba omukulu Fefe Busiro yayimba olw'eggulu. Munange yayimba abayimbi bangi abagenda owa Salimu Salo kubanga byefunira ku musimbi. Kakati ne Gabako yalimu mu luyimba olwo. Kakati ebiseera ebisinga abayimbi bayimba ennyimba zaabwe naye ng'ate oluusi baba bakusigira kifaananyi ekitambula mu ggwanga naye ng'oluusi ebimu tebiba bituufu. Olumu baba bayimba ku bulamu bwabwe naye kakati munange Fefe Busiro yavaayo n'ateekamu Kabako okubanga naye yagenda n'afuna kathimbi. Jjukira Kabako tukimanyi bulungi nti musajja wa people power nnyo. Kakati Kabako agenze maaso n'ategeeza nti mu butuufu Fefe Busiro obulimba bwaliko asaana nakwata n'asibwa mu kkomera kubanga afera eggwanga ekintu ekirina ng'ekyo tosobola kirimba abantu nti nagenda nendi omusimbi. Wabula Kabako munange bino ebyogeddeko mu studio za Galaxy FM era nawe mwewulireko. Yes. You know what I had? Olunaku lwacha association zonna zasituka. Wawulirako story gye bayita story y'eggulu. Nawulirako. Eyo gye bayimba. Nze saaliyo association zonna zasitula. Bonna mpuliriza boy. Oba obyogere. Ne basitula. We basitula bagenda eggulu. Ewasale mbu. Nange ebifaananyi nalaba biki? Nawe wagenda. I was not there, you guy. Wandabayo. Kane mu luyimba bagamba. Ate oluyimba kitegeeza. Oluyimba abo bafefe beetaaga kwata. Ye first time oyamba andi ofefe yeetaaga nakuggalira. Iwuliriza. Ye omukyala Shiba Kalungi akyatubuzaabuliza ddala. Ono tetumanyi oba mu kintu mwali oba taliimu. Ebintu byayogera kubuzaabuza kwennyini yandibadde ayimirira ku magulu g'abiri nga bwe tukyagala atugambe yes wali mu batu. Awuno abantu bapushinga ebbata eno sobola okuba nga ate munange egenda otuuka nga munange vibe weeri. Naye leero waabyegaana enkya nga alumba Sindi. Ero n'abyegaana enkya nga alumba Sindi. Kati ye agamba Sindi agende emunyonyo amutegeeze nti munaye njagala batu amwe ku stage ye. Ye agamba yandiyagadde omuwa ku stage ye kubanga agenda kola stage nga y'amaanyi gye tutalabangako wano mu Uganda. Stage eya Spice Dana twagiraba kaka tulinde ya Shiba Kalungi yukiro yatugambe festival tuba tusuubira stage nga y'amaanyi ddala nga buli muntu wali akristi entimbe weeziri eziragira ddala ekyo ekitambula ku stage. Kale ye Shiba agamba ajje ambulire officially nze waba yagala bato njimuwe naye bato yeetaaga kumusaba naye asitule vibe atulage energy nga watugamba munange ye Queen Kama ate tulabe Queen Kama ne King herself ani asinga. Bwebeeriwo bwaba mmwe muwulira mwagala bato oyo omukyala awulira ajagala naye nze wendi wali kulolonga kunyamika ye waba ayagala bato ajje yeereete nze nalanga kifo
baba agala mwe ku stage kubanga obudde mwana buyiseemu stage gyengenda omuwa yakala ate museke stage yakala ekitegeeza yali yayitako so kati omuzieko ku stage mfulu wakabi. Does it bring us stage gyengenda omuwa waba ayagala kujja ku kololo 15 kwa kololo 15 zedi so wagamba gyali that means ayagala mwe ku stage yakala stage gyengenda okumuwa agenda ku she will thank me later wabecho cha. Is it iPhone charging Nokia? Ngani charging. Bogamba yagala muzza waggulu. Kitegeeza gwe wefu iPhone yagala kwa ku Nokia bulamu. Chali wange kiri 14. Fenna mikwano gyange nga tukimanyi bulungi nti omukulembeze w'eggwanga yagenzeko mu ggwanga erya Russia kussa ne mutabani we amanyitibwa nga General Muhoozi era ng'ono yagamba yazaala mwana agenda okuba nga ate amwavenjinga mu bufunze omwana agenda okuba nga ate amuddira mu bigere wabula nga ate abantu abasinga kye bateetaagirako ddala kuwulira mu matu gaabwe. Kakati ebyo byonna nga bigenda mu maaso munange ye omukulembeze ow'ekibiina ekya Unity Platform ono munange ye yabadde wali mu America ng'alonchinga firimu ye oba documentary ye munange mu ggwanga erya America naye nga abantu bote babadde bangi nnyo naye nga abatunulizi b'ensonga bagamba ono anajja atya omukulembeze eyeremeza mu buyinza nga ali eyo akola bivvulu afulumya nnyimba mpya ali mu kukiringa na family ye. Jukira Bobi Wine yagibaayo n'abategeeza nti ye temugenda mugana kuwugako ye temugenda kumugana kukiringako olw'okuba ali mu struggle. Era y'ensonga lwaki ne ku ssaawa ya leero political parties endala nga FDC ne NRM bali mu kwetegekera kulonda ye ali mu kutegeka bivvulu. Kati onava ku dance floor n'ogenda olonda n'owangula. Bamulumba n'abategeeza banange nange ndi muntu yadde ndi mu struggle naye ate nina eddembe lyange ng'omuntu era nina ne privacy yange obulamu bwange obw'obuntu mwandibadde mubuvaako. Of course ndowooza obuzibu buba ku kamera. Omanyi bw'obeera mu kifo ekinene ng'ekyo ebintu ebimu by'okola byesala waliwo ebintu by'otasobola kukolera mu public. Genda ku mudaala gula kikomando ng'oli mukulembeze yadde nga abakulembeze ab'edda nga Idi Amin Dada oli ye wali tomunyumiza ng'agenda n'azanya ludo n'abantu ng'atambula ng'atalina na security oluusi kale ekintu ekitasoboka ensangi zino. Mama nakiwola kingi tukusaamu ekitiibwa ne bambi tukusaba mwesonyiwa abaana abamaze okuvaayo abamaze okwerwanako. Kati akanakaana kabadde mu ghetto nga katoba nga tekana bakisinkana n'ono omuyimbi okyegera ali emiskini nkaliyo katoba mukalaba kamaze okututumuka kalina bwe katuuse mugamba kati mwina mwesobola mukwatako mutya ate dada mutya wali abaana mu ghetto bangi abeetaaga obuyambi bwammwe naye nga tebabalaba nga office mwazigala temuzirinamu naye mulaba mwana avudde nga office ziggulwa. Mama nakiwala kiyingi tukusaba obuyambi bwandibadde mugendako eri abaana abali ku street nibajja kumakuba amazima oyitako nga kikuma kati ntuusi nayita ku baana budde bwa kiro mweka baddugala n'eŋŋambo babeebanga abo banaaba abanga ebiseera ebiddako nga nze kitaabwe enfudde abaana ngaabwe beetaga obuyambi bambi badduga tebana n'abanako ngone ng'omwana ssaawa 12 omwana yandibadde yana butereevu mukwano gwange nenkujjukiza nti obaddeko Kika Media ensibuko ya mawulire gwetanaba kubanga osubscribinga likinga commentinga tusobole okuba nga nange tutambula ffenna saba Mukama Katonda abankuumire mweraba.